Ngabwe kutegeze zako nti abayimbi mu Uganda baine mputu obambera ya COVID-19 ebakosa bino. Namolege mfuno kuvako saidi za Tanzania tegawoma wadinakamo. Olwembera nti omukulu comedian gwaita Taata Samo asobodde okubatenga akwatidwa. Genaka semba yo kufuna bantegeze zako nti bamutute mu quarantine. Olw'okumukebera kirwadde kibaita COVID-19. Gyavudde ko omukulu ono waliwo Kivulu kibadde kirina okubaayo olwabadde lwa Sunday. Era kyabadde saidi zeye Mutukula baita oku nomani zirandi. Ku kifo ekimu kye bagamba nti bo bagendawo ne bakuba omubali abava e Tanzania n'abava mu Uganda ne basobola okubate nga bagendawo. Olw'embeera nti bagambe Tanzania yo COVID-19 taliiyo kati bateeka ku nomani zirandi. Gyavuddeko omuyimbi gwe bayita Ziza Bafana basobola okubate nga bamukwata poliisi n'esobola okubate nga akadde kano ali mu quarantine naye akaaba. Nga tebinnaggwa wiiki tenayita na kuyita omukulu gwe bayita Taata Samo ne Maama Samo akadde kano batemera ayaya. Embeera nga bwe sodde okubate nga etambula gaga na Taata Samo bantegeezezza akadde kano bakwate bajjo ayaya. Omu ku bannamawulire besobodde okubate nga nfunu omukulu bamuyita Sewanyana asobodde okubate nga ntegeeza agave Mutukula Taata Samo bamukutte dda ali mu kalantini. Abayimbi lwaki temuwulira? Bafana gyali ne DJ Shane gaga na Taata Samo olunaku olwaliro agenda kumukebera COVID-19. Nenga mukwate wajoulira. Kama wanyize mbele kusosu wano. Zesa wanya na umaru. Ndi Mutukula wano. Taata Samo. Ni Maama Samo. Wani mawe kujane ba performing. Of course show. Yali ya kuruwa ku Sunday. Yewa yali ya ruwa mkaga. Neta ba oru ya mkuba ya tonya nyingi kuru. Kati ku Sunday. Ne bajja ne bakola. Kama la kuwe ya visamu mchivuga. Debadi gize bagenzewa. Bagenzewa. Wachakala kume na haba. Abebeo kwe inda. Baba linda. Kama zo kola webat. Ero mkuru semjue njini. Yali ya tuweso mera konti ye. Arude mu kintu era faiza mbungu atako bayimbi bonna aba Uganda bisimbo era jagenda ku muti abakiriya linge ye pampa lisa ombo abaza ye Uganda abaisa ku muti ne baba saraka abasajja era sawa zino bali mu quarantine nabo baba tutedda Taata Samo Maama Samo Gadimba no mulalao wabalinga batano ruyo naba ajitutte era bali ne bafana mu hotel yemu aya bas tuchagenda maso polisi yakoze dogo ayo yasobodde okubate nga yabakute. Embeera nga basobodde okubate nga etambula omukulu anategeezezza balina omukulu Bafana wali mu hoteri emu we babakuumira akadde kano agintegeezezza yiino. Bukusi bali mu karoja akamu oba nkogere erinnya simanyi. Bakayita ni kogere? Bakayita Stone Age kaliranye Sky View emanga eri mu kabaawo gye bafuwa saawa zino era gye bali naye kyensuubira nti bali mu mbeera nnungi ab'ebyokweyina we bali baba obukuumi baba ebyokulya n'ebyokunywa olwabanga bo balobaga mambu beekolako naye babakolako. Kitege bino Bafana byagamba nti bali bubi. Kye nkugamba nti bali bulungi ebeekolako babakolako. Gavumenti yebalabirira. Gavumenti yebalabirira. Sebo kati kitegeeza Taata Samo naye yakwatiddwa. Yakwatiddwa era bamukuumaje ali mu quarantine. Balabirwa agenda kkeberebwa olwaleero COVID-19. Agenda kkeberebwa olwaleero naye nawidde ku kigero agenda bakkebera naye bagenda bakkebera ngu bajja kwesasulira sente 200,000 buli muntu gwe nawulidde naye sinaba kikakasa bulungi. Okay. Naye ng'olwaleero bagenda ku test. Aya basi ye Taata Samo ne Maama Samo nabo bakwatiddwa e Mutukula. Olw'embeera nti okulwanyisa COVID-19 president yasobola okubate nga ayisa amateeka ago. Kati bo baadde bagenze Tanzania kukuba ndongo. Nsobodde okubate nga mubuuza n'ategeeza nti omukyala gwe bayita Kemisera akadde kano mwamulyako yali ew'omukulu Hajji Haruna mu birunga agudde eddalu ng'agamba nti zaali zivuddeko akadde kano ali Mutukula era ebivulu abikubireyo Mutukula era ng'ali n'omuku ku basajja abayimbi ab'omu Masaka gwe bayita Semudemo. Ayaya bali eyo beegiriisa. Soko gaulilo gata ande kila wano. Kemisera ya aline cheye tatu wali wanga mkarantini. Kuba kemisera nga wamaisha azali bueno. Chitekede. Ikati jari nga ye waka. Kemisera azali buwao? Azali waka kuto wano. Okay. Azali waka kuto. Nenga wamani wani Mutukula kati yeta unu ya weli uo. Kati wanena ina wabantu wewanje. Dabe eleno. Kuba namulabia nesemudemu? Gari eno wadi kitabali ya mmane. Ya imba no kuimba. Bate kakashao. Nebamu ita ya imbira koizo. Nina performinga burunje. Dabe. Zali nungi biagena burunji biyona. Chitegeze daruri ya ona? Daruri ya ona burunji. Kenyezo kugamba. Kubanga nabade kona ye. Muna kunga bile zisa. Na hiko na hiku sata de. Njanyumia burunji story ranga muna. Mune pwene neruri ya papo mingi. Rabi narama nga mkusimula. Rubi ya onebe. Ya yona inga vya. Ya tereera. Agenzeno ye kubea drinki ze. Atema bano
bano basemu demu basemu demu je baite lia wafako ye na ye na tiwaiza na kuwati kwa kawo mapesa bakule ya kutimu masa e waluwe chibala akabala weka yao kapia kama zemi hezi ngeta anu semu demu kwa kolera avera wo semu demu walu mnyome la ya kidadayana kawo matakana shoshi manyi pasta mnye sabuti haya basi bonewa mnye sabuti bali Mutukula Tanzania jeba kubiro mbali na umuchara kubaita kemisera mwizo kuwa mwebu zaliwa yeye genda Tanzania jia kubire ndongo baka Uganda wanagulida wo ategeze zanti omukuru ya sobodo kubatenga ateke kechivuru abebi ndongo bamu itasewanya na giant sinea ya mintegeza we Mutukula wa zaliwa angambanti abebi ndongo bamu kabide na mamu gambanti omutegesi ya babie juu ya duse no kubu katali na uo ya duse nesele zoneza hafutemu ya genze na zoo na hawa kozi wunati ya basa sude ne disco nyinde ya jisa sude ya bada disco chichi disco zilize na gambe bili wadu uo vibane huo mlandi kati disco chichi anyaze anyaze no gundi huo mlandi ee dombolo jari ya chitegeza jemarimo na kugame zendi so sivienda vye zese wanya na umaru di Mutukula wano haya basi ndozo mulide nsobodo kubate nga kubira kona njini homo landi sound yokutubulira mbobamu nyaze nega akamba agaka abago agakomba soko liyobu agamba neta bitegira kubi wasandi ni noro kusatu neta tiseni sewati kwa hira katunaba para samu nyaji ya ulusandi mkuma yaji ya netonya na asuna kase nkira na asuna bantunga na chukumi atenga ria mungu lakamu mpaga kada auto wawa sente wata nimate jagala kwa ningira haya basi ne homeland yageda jijayo sobado kubate nga nonya kwa mkuru wa denga masimu ngeze zako nga tegari kuna sobado kubate nga maliza ne mfuna omuku mutegesi gubaga manti ye semu junti yaduse asobado kubate nga antangaza mkumbera nga buetambula antegeze za Taata samu chitufu mamukote nebi genda kubate nga bigwa haya ya ulira sasa mbaliba valiaba walua valiaba hawe ndi kabaliba hatu wala mbafana nyinga tukenda kugwa chibulu cha kusikande mkuba na chito nyamu wachi uli ni chita kulegwa umande tunonya heza ama futa batu na wogu sende kutono nyole atu waga batide yo bali alivikoze chulitika ni shonga mkuba ya chavu chileka wa mnyaa atu waga batu uda wogu umande tunonya heza ama futa